Webalire ddala ukyala ba program National Agenda ku Urban TV. Tuline Kanso Nalukoola, Honorable Nakimuli ne Honorable Kiwanda. Honorable Kiwanda, tugeze mukumulako. Golina kyoleta naye nga mu maaso eri genda bajolaga nti abantu abamu balinga be batikka emirimu. Egitali gyabwe, buvunaanyizibwa si bwabwe. Olwaleero ekyama batu kyolabako. Kitono nnyo. Oluusi ku mirimu abantu gye bakola. Kumanga ngojeko ekyobubi oba ekya of course ebikyanoonyerezebwako. But inside you olwayo gwe nawe atulaba sooka otebereezeemu. You are the member of parliament of that district gy'oyitako bulijjo, bakugambye oli minisita wa Karamoja. And you must take aid e Karamoja because Karamoja is basically a region ya relief. Lyotwalayo obuwunga, lyotwalayo mabaati, lyotwalayo matundubaali, lyotwalayo kino bintu bingi because basically it's a region for relief. The same items ngojeko problem mere zezikwetagisa mu constituency yo ate byo handlinga bulijjo ate mulina kubakugamba nga wagamba n'abantu nti bane mulondenze bumuna nonda ngenze kusaka tukawa kulaba nakoyisa wekiwagu kyamatoke osakira bawalala. What do you expect from such a person? Because bwebera singa olwaleero owekitiibwa Mary Goti Kitutu yabaddenga muzaali we nakapiripiriti wa Bimu, wa Kotido, wa Kabongo, wa Napak, wa Karenga. Immediately, ne bandi badde basanza mbati nga mama wa Kitutu ya Gaino oweri. Nga gale omu mukutambula mu Napak omu, gatambula omu mugundi gundi. Techandi badde as ngabwe kivuga olwaleero. Omwana wa Falese mu kitundu kyaffe. Ngabwe kivuga, yes. Nga bakojja ba Kitutu, bali Napak. Be bali mugatambuza omu bagana, ha. Wabula mwalonda bulungi mwao. Gali na paka, gali yao mumoroto geto olola. Na hivyo gasanze na misindwa. It's definitely because katoge, otani kukuleta, regions can even clash. Unakuru mta ina program, ngabajita Karamoja Development Agency. Nekuli wako msaji yali mu West Nile. KTA, Karamoja, KDA, Karamoja Development Agency. By then, nali sinagina Karamoja kukule rayo. Nenja gala ankulage. Nti this one olw'okuba nti omusajja yali agikola yali mu West Nile ebintu byava Karamoja bagenanga okusanga okubitandika bino byemutandisoka tebitandise leero nga bina bisibira West Nile. Actually Abakaramoja program ene bagikyusa KDA nga twakyagiyita Karamoja Development Agency bakya Karamoja Develop Arua. Iyi bagikazaako Karamoja Develop Arua. Byandibadde ebya Arua byandibadde ebya Karamoja byagenda Arua ngera bagiyita KDA Karamoja Develop Arua. That's no longer Karamoja Development Agency. Because that's how programs no bezigenze zitano ngatena fuka ministry it began as Karamoja Development Agency. Kugamba ekigenge kize kiri ampola. Ekigenge kino era njagala nkubule ne bono obo obuliriza. Singo da minister wa Luwero Rwenzori ngatava mu Luwero muno. Because gwatunda ba minister wa Luwero I've ever had honorable Ruth Nankabirwa as my minister for Luwero Rwenzori. I've ever had honorable Nyombi Tembo as my minister for Luwero Rwenzori. Naina ko owekitiibwa ono garabuzi azime njagala nkubuulire abantu ba minisita babere sincere singa bajja wano n'obabuuza how much they delivered in their constituencies mu constituencies abwe ngojeko fabetoroddewo ne how much was delivered in those constituencies ezo zebavamu but olw'okuba zaali ziva mu regioni mwennyini that impact na bikina bikite byawulirwa nnyo. Neorwayo singoge na if you check Chiboga when my Ruth was the minister for Luwero Rwenzori, when you check in Busiro North when my brother Garbus was the minister for Luwero Rwenzori, bobuza ko Chiba Nyombi Tembo bakubuli abeka sanda kumpi buli maka gafu ne nkumbi kumpi na maka gali mu butebe kuliko abantu bala ba Nyombi Tembo ngalinganga officer prime minister linga yeye nyini. And that's what has been happening. But the fact that ntibano balinga baba mu region yezo tochiwulira amakuru gacho tulina kuchizayo wa appointing authority asoke yeke nenyenga nti kaya bwaba webuyukwe asobola okumanya ebyobuvubi wali ebuvuma therefore yasana okuba owebyobuvubi unze katubonga manti kiwanda go obuvubi nontwale wa munyina ze nachimuli ngatubereyo ngandi eyo one oja kusanga oba already abavaino kwa twali obutimba nganyiwa kuva mitiana bwemba sobodde butimba bwabe nyanja ninga avaino batwali obutimba bwe bwensiri at least twala ke mitiana obwensiri ngati atemu wadobo abavubi
ate watu sebutye mitiana. But the fact that nzenga bula, certainly ojabu sanga ye mitiana. And I mean, that is human. That is human. Eracho vola banimu international organizations. Butuwa kechifeche tuwangu, duwande tuwa wangu lako. Wano ifabinji bitu wangu. Tukamba, okay, international organization yeno, wini vya njima yaliyo. Even when Fenane wetuwe ranga wini, taina vya tuwade, butuwa, okay, kastabu ndi ya kulia Oxford. Wawa fe Uganda. That comfort yo kaji ofuna. You know, there are certain other things. Binza no kumanga. Tabi kudenze kwa kaya directly. Na yaka teka kari kanso kasomye diversion of resources. Oku divertinga. Kaya. No right diverting the resources ya feo kweba kani tuja wano. Misappropriation. Tuze wano. It's a resource. Mwadi wa demu eva se. Kandwa etu eva se. Mwadi wa napavala eva se. Kakati. Kakati. So we still, but njagala okubuza. Maybe wanu chinzo okutubuza chibuzo. Do we still need those ministries as affirmative action? Do we really still need them? Because what's the difference between Bunyoro and Bukedi? And Kalangala. Do we really still need them? Because in God they arrive back, no more flan to go where minister Waluwe Renzori. And do you think Luwere is as bad in Tukati, Botunuri Achigezi? It is so developed to the point that in Tio Akiso Soma Kuwera Muruero, Mitane Gena Kuwera Muruero, Ateo districts like probably like Chigezi, Rubandani, Zonga Teswa Koro, Ngojakusanga Bantawalanga, Bali as bad. So the question is, do we still need this affirmative action? Because these affirmative action ministries, by the way, let me tell you, Mr. Takaya, zili basically for relief. Chovola abantu wechiba nabanja ya kugami, timacha zituinzo kwa togira kumabatika. Ni ambatika nago nasiga karamoja. Ministries unazo nazo tuzigulia mbati, teso tujigulia, agun tujigulia. Because the muntu, and when do you think teso, katese ina special assignment teso, kateso jaulote nerira. Nirango. Honorable Mpozi, chizo kubanga chiru mabantu. Nti, kankwe chakula bidako. Nti, enjega, oba, chibuya gasuda, mabati kubizinge, Kalangala. Honorable Nachimuli, na wandikira ofisi ya Prime Minister. Ayagala ya mabati, ebikumi bibiri okuyamba abavubibe. Natagafuna. Na yate na ulira nti minister, yatute bikumi bitano, oba speaker. Katingate ye, anonya na bunonya bawa. Na inga, wali wona asabye, orobu etavu enjege gude. Kakati nonoyo na chumune ya inobu zibu. Ekso kaba member of parliament wa inokumanya. They are not delivering officials. Bete si muchi ntwe chitari chabwe. Kati, wayagala, narukola wabira nga member of parliament, ayagala mutika mabati wikumbi satu. Atukariga. Kwechwanda guwampagira, kati guwemkwadia mbati atano. Guli waminu ebiri. Kati na zile nyumba za tuogera kumpo ya kaya, guwa ya gundi ya guwa, ezo tazitunulia. Karatani kakuno nyachi popularity, nze nyaba baka bimanyinga mkonsuensi ya gawa mbati habili. Tu anishit nimbuza, gato ireti, gakwati ya konsene ne, what is this? Nienga echi ya liyako la chiri chimu, egombo layo inaji kavali inge. And katichiwa chiluzi nze ne purpose, and the Prime Minister knows about this and I even told you about this. Nsanzo mubaka ngagamati. Noru wali lawa kadewacha gaina mayumba. Giamu wabili mkazo kazo. Yampa ya mabati gali ya wabili. Umusajyo yampa ya mabati ganga wabili. Kakati nanga manoku nga mamulabi langa dala. Now what is more about the corruption of kusingecho? Because in azile nyumba zo yo get deko mami kaya. It's not, they are not even roofed. Ntiba gende, ntibantu wanabagi wako unu. Nyumba zinozeta gambati makumi abili mwatano. Ye mtufecho, agenza agabia mbati abiri, asatu abiri. And these iron sheets are still, bine wetuwa gara kushicha alichituza. Including members of parliament, bali kulisti zinozona. If we go down, you found it, naba ntungereje baga sabamu wanikaya, tebaga tukizangaye baina, ukugatu ukiriza. But, ena kuzona uli the Minister of Health, mbuya wadaba kawa parliament yevitanda. Katugwa Minister of Health, really, I don't understand mbabananga. President na hiya gana agamba wantukizi unyonga mazo balonda. Toinza kungamba, bu Minister of Health, wakutebi tanda. No wa member wa parliament. Wachito bituwala mudwani. Yes, you ina DHO. O ina ba ini charges, paka kwa health center tu. Kakati, member wa parliament, atutebi tanda. Akozo ulichikuwa na ina nasasebi tanda. Katebi tanda. Very professional thing like that. Nga wadaba kawa parliament. What, where are we going?
Wenaru, waliwe chintu chene uunya, nti ngabwe tuogiru ulwalero kuchintu chino. Eriyo ebintu ebimu ebize bibeerawo machazo lwali tuogira ku mabati oyogedde ku bitanda na yaba baka abatambula kati mu bukiiko bwabwe bayinza okugamba oba kino nkyogere nti waliwo gye baweereza ssente za kusimira abantu bidiba bidiba ente zaabwe n'abantu bafuna amazzi naye oli n'agenda n'atasimayo wadde efuuti emu ey'ekidiba n'akomawo mu palamenti n'asaba supplementary budget ne bamuwa ssente n'addayo kati aba awuliddemu oluvuvumu bajja kujja no bajja kujja nno n'asimayooko akadiba akatonotono era akakiiko kagenda okutuuka nga waakayita ennaku ssatu ng'asimye naye nga gavumenti tebadde ekalondoola tebadde ekalondoola nteekateeka eyo. Ebyo byonna nga bikyali awo and actually tetubiteeka we don't disregard all this. Naye ekikulu mu byonna is the procedure. Ekikyatukuba wano wonna is thinking that individuals are more powerful than institutions. Because olwaleero ku district ye Kalangala, the chairperson of the Kalangala Disaster Committee is the chief administrative officer. In a sub-county, chairperson of a disaster committee, a sub-county chief, OSAS. Kakati olwaleero minister, gwe bayita Kiwanda, ayagala kubeera more powerful. Of course, oine chitibwa cho, and we respect you for that. But can you kindly follow the procedure? Procedure, yevunde kumi nobyo na. Okutwala amabaati, ntigundi bagamuwadde kino kyabaddewo. It's not an issue. Okuba nti nno twasazeewo ebuyanja mu constituency ya Kasaija. Olw'okuba nti egwa mu kitongole, egwa mu Bunyoro. And Bunyoro is one ministry, erimu affirmative action. Tubawadde amabaati 13. Kati gwa gasayininga wano. First of all, tusooka ntubuuza gwe yagasayininze. Oise Kasaija oli awo nti tukuwadde amabaati gano. Kati Kasaija, kwa gwe yenyini, you frauded the process. Po process yandibadde egamba Kasaija tuwadde chief administrative officer wo anonye wana amabaati. Naye amabaati ago twagala mulabe abantu kubanga lwa abantu non necessarily nti batuusiza bonna okusaba kwabwe. Ne wali abantu betulooza bali eyo wali abakadde bemusobola okutunako. But who is the chairperson of the disaster and such? It's the chief administrative officer. Honere, who works with the sub-county chief? Okimanyi nabamu abasayiningira amabaati ago driver yagakima. Yavuga emmotoka yagakima. Era yagasayiningira okuva mu office. That is true. Bagasayiningira. And by the way, bantu agenda babuuza mu bino ebintu biri kinga bitya. Ogeya n'ogenda mu ebyo ebintu. Driver wo n'akuwerekera. Bodyguard wo nakuwerekera. Kati bodyguard juga atafunye kwa deri. Nurani kogaba. Otani kogagaba. Nga bodyguard ya manyi. Niyangolowoza yesi muntu. Nga na yali mubwetavu. Oh, definitely. Naka yumba kataba mba bodyguard wa karamoja. Ya bodyguard. Is your bodyguard. Kakati bodyguard wo. Driver wo. Na ya vamu region. Of course eri under privileged. Kakati golowoza. Antino katu chikwese nyo. So the point is, yes, golowoza, umbuza, wanywe da mafuta. Driver umbuza, wanywe da mafuta. Yalo was a driver kutamachi, mafuta. Anywa mafuta ago. Yes, yoro umbuza, nti mwe gari, mwegari, no menye omutogo. Nene utamanya, nti driver wuna alinu. But, echonga tuchese kubaba, because that is the point of humanity, integrity, nature. Na yoro wayonga tufaku, kuchintu chomu, tuwa chintu chino. Kwa honorable yogira, yes. Hika nsoke ruling part wali namba meka. Nze ndi nambanya. Nambanya. Mukyasobola okugamba abantu nti federal ruling party. Ngebyo byabalemi. Bino byetukola, by the way, I don't talk about party politics. It's about issues. Olwayo singa oba okebedde mu Buganda. I'm in the opposition. Gwe buuza mwannyinaze. 80% ya oppositions ezabaka wa parliament aba opposition. Naye bino byenjogerako okutwala bitanda bonna batwala. N'olwo ne weyogera ku mabaati ne bajjawo lisiti y'ababaka. N'abo opposition amabaati bagatwala. Ainzo kuwa iti ya funa saa mute kakuninga. Neenja haja kuogira. Neenja njalo kuogira kuchino nti. Njaga la kaibu tuwa tuogira kuchino. The colors are fezino. Zine ngeni yange jenyambade. It's very important in zenduwa NRM. But this country, butuwa tuweta goku jiro ongosa. Nutaniko gamantu ja kuogira kuchak color. Then, otaniko kusime chinya. Batibo kusime chinya, techo jogwamu inkeira. Galinga mateka, wote kamateka wa nalukola wa nubamanyi. Bwamanyi nti bw'otewa teka lino okuba nga terina maaso kwa bw'ogezaako okuliteekako amaaso
nawo nakonwa te kandi tunulize kaya wandere jakuwa nga maso gavudira ati gatunulide gwa because rachi chikubuzizo linamba mekera muchali ruling patent ebimuko yamwe omukuru byayogerako byagenda okulwanyisa bwe bulirwenguze era linalo yayonero yakola slogan kisanja hakuna mchezo chagwa kecho era twalwana nakatuwana mumina byonna sikugamba mwami kaya omuntu yena bakugamba nga twaliwo okulunye eddembe ly'obuntu kitegeze eddembe ly'obuntu weriri you cannot tosoa kulinyirya kitaliwo so enguzi omuntu agantu gena kulwanyisa enguzi ebitongole byonna bino biteekawo ekyo tekitegeza okwogerabo nti kitegeza nti tetuna kyetukolawo kyonna kyetukolawo ekyakye endowooza nze mu kino mu statement yange egamba actually NRM tetulina botunye NRM emu NRM satu mabikaya what do I tell NRM oh that's where I belong the NRM organization there's NRM G the NRM government where I don't belong I'm not in the NRM government but I'm in the NRM organization where one is headed by the chairman called Yoweri Kaguta Museveni another is headed by a president oyu yali omuntu oyo omwa but there's also NRM A which is headed by the commander in chief kakati nze chanjogerero lwalero njogerera pate eno bwetumala okunoonya akalulu tukwasa manifesto ya pene tujikwasa government and the government must implement this chairman wa pate najja mu ruling government as a president as a president awa pete tumuita president owange chairman I'm a vice chairperson not a vice president so orwebwe mbanjogera I defend my manifesto because at the end of the day I'll go back to Karamoja as Chiwando wa NRM okunonya akalu batugame tiamabatige mwatu subizanga pate galuwa gambuzo nalibo nachimuli bano mubabanja accountability omanyi kiringa okukera kumacha no gambo omwami nga alina obuvunaanyizibwa ku makaage n'omugamba alabirira abaana be ekyo kwegamba kiyina okuba kuba bwe kityo bwe kiyina okuba okimanyi oteekwa buteekwa okulabirira abaana be okubawa emmere oyinza otya okuwa abanneiba so ffe nga ababaka ba paalamenti tuteekeddwa okusaba accountability kubanga bannayuganda batusindikira batulinamu obwesige mu nsonga ezo nti bwetuba nga tuyisiza bajeti bye tuyisiza ddala byebyo bano abajja ne baagala supplementary kyovaolaba obukiiko obwo obwenjawulo mu paalamenti webuli waliwo akakosasa okunoonyereza ku nsonga eyo accountability tugibasaba n'ebiseera ebisinga gye baleeta mbaddeko omuloko gavumenti nga nkola nga CDO abantu abasinga bamanyi okukola kye bayita accountability uganda wano tuyina paperwork omulungi ennyo paperwork aba mulungi naye ku ground nga waliwo zero oyogedde ku nsonga ya gwebawa sente y'ebidiba ensonga eyo eri Karamoja era mu Moroto district twagendayo nange nenerabirako n'agange nga basimye ekinnya nga weekiri naye emyaka kuva 2017 tulinawo just kinnya nga omudidi gw'ensimbi gwagenda ne batabaako kye bakola nti oba bagambe kale tubaterewo amazzi naye twatuuseyo nga n'omuggo ogulina okuvaamu amazzi ago gwakala mu dry season gukala enkuba bw'etandika ne gutandika okukola ki ogwo gwe baali balina okuziyiza bakolewo ddaamu oba ekidiba ente ziri eyo ezimu zifa abantu tebalina we banywa mazzi naye oli n'akulaga ne tractor nti mpya era nagamba chairperson wa committee yaffe lwaki ebintu nga bino kati nze ngaewange ekalangala tunoonya tractor ezirima ku kizinga ebukasa gye nzaalwa tetulina tractor lwaki kuba ffe tuli balimi ate era tuli baki bavubi ebyennyanja bwe bigaana nga tuwambuka mu nnimiro nga tulima naye twetaaga amakubo gaffe olw'okubanga loko gavumenti sente ze baziweereza ntono nnyo tesobola na kati miliyoni 3 bazikuwadde okole kkubo era mugenda kutuula muzeegabanye batuula ne bazeegabanya kuba zigenda kukola ki naye n'oyita mu kkubo nange omubaka waliwo ekkubo libayita okuva lwonna batya paka nakibanga nga oyitamu booti naye nga lyali kkubo ggazi ne tugamba zino tractor ziri wano ziri bbiri zitudde wano eri ku bidiba omugagga yagula lyawo yagula n'ateekaawo yatwala contract bwe yamanya nti ababaka bajja n'alimamu
Na yenga mpya trakta ekoze ko banango bogiraba ikoledde emyaka 2017 paka tejo myaka emeka emyaka nge 5 naye nakomawo na saba supplementary olwokubanga nabanonyereza olusi bachogena mbifo ebimu kati nge wange jenjikirira kalangala baminisita abamu batebagala gendayo tubagamba muveeko mu office mugende mulabe ekiri ku ground bwemubanga ddala mwasindisa abakozi bagende bakola omulimu guno gwakoleddwa obanga bakoze bukoze accountability ne bagibaweereza mu office enaku zino biri digital babisikaninga naye gwe situko ogenda olabe kiri ku ground mabega kawo nina owa polisi gwe nali njogerako naye nangamba omubaka tukulaba oyogera ku nsonga naffe tuyambeko omusala mutini yensonga lwaki olaba obuli bwenguzi tebujja kugwa mu ggwanga lino nze kino nkikubuulira mazima kubanga toso nze akolera ku mazzi nga tompadde lyato tompadde yingini ng'omuntu gwenkutte gwenyina okutwala eri ku central police eyekalangala nina kumusaba oli aleese omusango nina mmusaba amafuta gatwala mubbi bwe mba siga musabe tagampadde oyo ngena mmuta ate mubeze teka ligambe sawa meka anamunana ng'omuntu ali mu police gondi jail kakati toyinza kugamba nti no nze ngenda kukwata ku musala ogwange mpe abantu bali batwala omusibe waina okulaga oba okugenda mu kooti tekisoboka so nga manyinazi bwa government resources gwe otaddewo obutitimbe bw'ensimbi mu PDM bugende mu bantu naye totaddeeko ssente zigenda kukola bali abali eri mu community abasomesa tobawadde ssente kakati kyenategeddeko nti bayiiza era bannaye obuyaaya obuli mu gavumenti yaffe no obuyaaya obuli mu bantu abamu mu ministries ezimu mu bitongole ebimu obubbi bayiiza ne bagamba nti tetubawadde ssente za operations oba zigenda kukola mirimu waliwo ssente ezigenda ku district gye bayita unconditional grant ssente ezo nga zigenda mu bano ba extension workers oba manya abo abalimisa abo abaveeti bwe batyo ssente ezo nga zibadde zibayambako okugenda okukola emirimu kakati we baalabye baatudde nnyo ne balaba ka component yako ne bagamba ssente zino ka tuzijje tuzidivertinge tuziteeke mu bana abaparish abasomesa PDM kakati olwo bali obalesa otya ate nga keka kasente local government kekamu ku kasente ke babadde bakozesa okuddukanya emirimu okunoonya emisolo baba beeba emisolo naye twayisa etteeka mu paalamenti twayisa yali biri yayita actually yali motion nekiyita netusalana netugamba nti ssente bwe tuzikuŋŋaanyanga ku disitulikiti ziremenga genda ku senta kuba bwe zigenda ku senta era olaba bazoozaamu eno ku disitulikiti ne basindikayo buki busammambiro ogenda okulaba owokukyalo 25% tamufunye oli nagamba tumaze emyaka n'ebisimu nga tufuna 25% kakati ffe abawa omusolo tunaganyulwamu ddi mu gavumenti yaffe oba mu misolo gyaffe gye tuwa nga n'eddagala mu ddwaliro teririiyo nze nina amalwaliro nga 16 health center 2, 3, 4 naye otuuka mu ddwaliro n'oyagala okaaba amaziga ng'abalwadde bali abo bakabirira basawo naye abasawo bagamba tubakolere ki waliwo n'omwalo gw'osanga nga tekuli na kiriniki nga balina kulinnya lyato kugenda ate ku mwalo omulala okuli ka kiriniki oba okuli health center 2 or 3 naye amafuta ge bateekamu nga mayitirivu abantu bawa emisolo mingi ne gavumenti mu kifo ky'okufaayo okubaddiza ng'ebalimira amakubo ng'ebawa amazzi amayonjo ng'ebawa eddagala mu ddwaliro bali mu bino bya mabaati olinawo okkiriziganyamuko ne Honorable Kibanda nti batadde abantu mu bifo bwe batalina kubeera ekyo nzikiriziganya nakyo 100% era simanyi abawabula pulezidenti w'eggwanga positive ye mwami tibwabulwa tawabulwa kitegeerekeka kubanga tuyina Dr. Chris Baryomunsi he's a doctor kati yeyo mwogezi wa yasoma byaki yasoma byakuba mpiso naye kakati ali mu ICT
ali information information and technology actually yasoma bya doctor kati ali mu bya mawulire nate tuina nali mu Ministry of Health gobaita honorable Margaret Muhanga yasoma bya mawulire journalism naye ali mu ministry yachi kugamba akola kifula ne bwebiti bikukuju nti omuntu wali baddo kwata minister omuntu yasoma nga doctor omugundivu muteke mu ministry y'ebyobulamu obwejja kutambula naye gwe n'okyusa kakati bagambi omukyala oyo omukyala Margaret Kitutu yaliko teacher wange yansomesa mu Allied of Good Counsel yansomesa physics nga mukyala musomesa mulungi era nga fena physics buli omu amanyi madamu Kitutu twamuyitanga madamu Kitutu nga musomesa mulungi ekyegeeza amagezi ge gali wali mu we yali amutadde okusooka eno baamuteeka wakyamu kati agenda akoleyo ki agabe mabati agabe tulaba teweewuunya kakati kyenkugambye nti ekyennyanja kivunda kuva waggulu President Museveni bw'aba teyeeberedde muda n'atuula ne ye atuule ki ng'akooye kubanga g'amazima tosobola kungamba nti bano nga bamugamba tava ku main bw'ogamba akooye kumaina ati aliko kinga tebyakola tebikyavaayo tebikyagasa ggwanga tosobola kungamba nti okwata minister owa doctor nze ekyo kyenkyewuunya na buli kati nga wamujja mu ministry oba omujja mu ministry gy'abadde asobola byabadde akola nga byasobola byamanyi n'omutwala ate muggaba amabaati oba muggaba obuwunga era interest tagiina gwe bamubuuze yali agenzeeyo ekaramojo omukyala oyo Ministry ajiri munyo na tulaba ono Agnes Nandutu ya Eneli naye kubanga abantu nabamu bamudoza bamuteeka ne ku pressure nze mpeno mperi because a system je tulimo ole mwana yajiita volongoto system volongoto to tetuina kye tugenda kola kulwanyisa buli yake na buli bwanguzi ngembere ekyali bweti abantu beberere mutu kyuse council olidde submission ya namba nya muwulidde bulungi ekisookera ddala olaba honorable Jim Muhwezi ekiseera we yafunira ebizibu global fund ogijjukira yali omu ku baminisita b'ebyobulamu naye nga yali mukugu nnyo mu magye ebyobulamu bino kakati ate kiri kyayogedde muganda wange honorable Kiwanda ku affirmative action ekisookera ddala affirmative action yaggwaako nze unno we nasomereyo Makerere University katono bangi tufikke nze nasomera ku ssente y'omu w'omusolo nafuna ennya ne distinction mu general paper yeyo nengeri gye nasobola okusoma amateeka oboolyawo saalisobodde kubanga ffe tetwali bagagga nnyo naye abawala baatusinga obungi kuba bo baayinako emu n'ekitundu point era eyo gye twasomera waliwo abalenzi abalabwanga abawala abaatwala ebifo byabwe kubanga gwe kakutandanga n'ofuna ebbiri n'ebbibiri ng'omuwala akukuba eggaali aba ayinawo eze nnya ne e aba ayiseewo ate gwe oba osigadde bwe baweeyinga eyo ya affirmative action era nga bw'otunuulira otuuka n'ogamba nti oba abasajja banaatera okukola ebibinja byabwe ebyabasajja ebirwanirira eddembe lyabwe kale nno n'abakyala bano bazze olumu ne beekodowalira otunuulira omukyala nga Rebecca Kadag nga yali anaatuuka mu ssa erizitowa ng'asobola okuvuganya n'abasajja n'abawangula naye nga naye akyayagala okujjira ku tiketi y'abakyala nga umani MP ng'ako baakateekawo bakyala basobole okufuna we bakola ki we baviiramu naye oli obwa sipiika era n'obeera ng'okyalimu abo abasaana okuyambako mu affirmative action kyova olaba omukyala oli mukyala w'omukulembeze w'eggwanga
yagenda n'avuganya mukulu wa Augustin Luzindana newankubadde nze saakisanyukira bwoba first lady kikumala bumaze okukola ebintu by'ensi eno tekyetaagisa first lady aba muzito nnyo amala bumazi amagye tewali kyagakyakola mu paalamenti kwa affirmative action ne ministries ezo nga bwazoogedde naye General Museveni tasobola kuva ku ministry ezo kuba kankuwe ensonga nsonga ki olwaleero Uganda erina baminisita abasoba mu 8 nga naye Uganda yali badde ne baminisita nga 20 oba 18 obwewati okusinziira ku ekonomi yaffe ministries nyingi tuziduplicatinga tusala bulere bulere naye nga basigala bakola ebiro ebyo byebimu ebyo ekonomi yaffe gwe bw'oba ogitunula esobola okuleera omuwendo omunene ogw'essente ezifuluma nga tulabirira abakungu abo n'ababakuuma n'ezikadenga ezibakulembera njagala twegeraageranye n'amawanga gannaggwano mu kutusinga mu byenfuna kale tetujja kulaga wala nnyo tugende Kenya abataweza baminisita 23 olusinga General Museveni yali afuga ensinga South Africa oba Nigeria zinnaggwano mu byenfuna bw'oba ozitunuulidde mu Africa yandibadde n'abameka naye kyava tasobola kukendeeza baminisita naye enkola eya affirmative action ajja gibaako nnyo butava mu buyinza bw'oba tova mu buyinza buli kaseera obeera ng'alina eryato eririmu ebituli okanya kusena mazzi siwe guli muvubi kubanga bw'otasena mazzi eryato libbira gayingira muli munda ne likola ki ne libbira kati alina okumatiza bannansi ng'agujula gujula banaye namwe nabawadde ministry namwe nabawadde ministry ne batuuka n'okuleetayo gwe bakwatidde mu mikono kubanga bateekwa n'ab'ekitundu ekyo okumatira ntinaffe batuwadde minisita wadde bamukwatirira wadde wakukwatirira bamusitula jjo okulayira egamba era yoyoyoyoyo yatukiikirira abamu tebasobola kuta bwa minisita oba bwa deputy prime minister kubanga ebitundu byeyo gye bava yakwatirira abantu beeyo basobole okusigala nga balonda omukulu so bajja kusigala nga balina ezo nyingi kubanga ge makubo agamusobozesa okulimbalimba n'okuwuddisa abantu b'ebitundu ebyo abantu abo gye bava okusobola okusigala nga bamulonda kyensonga lwaki tulina ministries rather districts nyingi nnyo nnyo kuba buli wabanga abakaayana nga babawo ekyo ng'era b'olaba ensonga ezitasobola kuggwa zino engeri gye bakolamu ebintu gadibengale nga bakulembera eggwanga lino oba oddifuga nti muba mukyali ku NSSF baleese ripooti ya mika egisoba mu 5 nga balina n'ebiteeso ebirungi nga minisita ono yafumbirwa mutabani wa Milton nga bagamba aveeko ne boodi egende kuba teyakola mirimu gyayo nga bw'erina gikola n'abo abatuddeko abo ababadde bakulira nabo baveeko kuba bagamba bakkiriza puresa okuva ku boodi bakole ebikyamu bamenyi b'amateeka abawedde emirimu misango gya nnamunkukulu tuba tukyali ku ekyo ne baleeta amabaati kale ebyabwe namulanda ng'amabeere g'embwa naye lwa butavaako bwani bwomu tetusobola kufuna yadde ofiisa n'omu kabeere RPC DPC kina bano abakulira amagye abakyasobola okutukolera mu ngeri ey'omwoyo gwa ggwanga mbuuza lwaki ebbanga lyamala ng'oyo General Museveni akyajja ku ballot paper teriyo akola mulimu gwa gavumenti asobola kulowooza nti akyalina ofiisi ye bw'aba takoze ebyo by'ayagala kuba alaba nga ofiisi agikola ki agifiirwa naye olunaku lwe tuligenda mu kulonda n'atajja ku ballot paper lwe tulitandika okufuna obukulembeze obulungi n'abaddukanya obulungi ofiisi olw'ensonga oli aliba tamanya ani akola ki ani addaku naye wano ebbanga lyamalanga kwali ekyo nkimanyi naawe okkiriza mukulu Kiwanda nti omupoliisi akukuba embooko ng'akukubisa amaanyi kuba ali ku suwaddiiru nti ono gwakukubirako embooko yakola ki yakomawo bw'amala okukuba embooko n'odduka mu kakiiko k'ebyokulonda olwo nno muli mu kalulu
Nova opera nti baba no bankubye mboko. Nagamba kale tujja mugambako nakuwuddisa takuyamba. Nogamba kale akaluka kagwe tugende mu kkooti. Ogenda okwesanga ng'ono yakubye mboko oli yamuyinako obuyinza akakiiko k'ebyokulonda era oli ye yakalonda. Abalamuzi gy'odduse era nabo ye yabalonda. Kakati ssebo rifari ng'ate ye manager wa ttiimu kuba ye chairman si bweguli ye commander in chief yakulira amagye. Nabwe kiti abamagye basobola okuva mu barracks ne bayuza ebipande byabo abalala abavuganya omukulu. Ono obaloopa wa mu COVID mu lockdown ng'ate bo bokabe batambula. Asikali bw'aba yatambula yekka nga teriyo mulenzi atuuka ku ddoomu y'abaana abawala. Bwe bafuna embuto ani aba yabafunyisizza embuto. Bokabe batambula ebipande byo bosanga babiyuzizza ani gw'oba ovunana. Tukyayina effuga bbi, empisa embi mu nfuga ya wano ebbanga lye tumala nga tukyayina. Ng'ate asikali yekka yatambula. Kuba tuli mu kafyu abantu bonna bayebase. Teriyo ali wabweru, bakuumaddembe be bali wabweru, ebipande mwabirese biri waggulu. Ani aba yabiyuzizza era abiyuza ku lwani era lwaki alondamu n'ayuza byabali mu opposition. Ebikolwa ebyo bikyaliwo. Ekirala embwa ewulira kimu, manya omuyizi awulira kimu, embwa ebba ennyamayo. Ebirala byonna bw'obyogera tebikola ki? Tebiwulirwa. Gano gonna amakubo ge twandiyiseemu okuleeta enfuga ennungi tegawulirwa, resources tuzisaba tezirabika. Naye buli lw'ojja ku bya security baba no baagala okukwata ku buyinza bwange, baba no beekalakaasa, tiyagazi tayinza kuggwawo. Ani muyizi? Omuyizi awulira kimu, embwa ebba ennyama. Bw'omugamba abaana baalwadde awuuna buwuunyi. Naye k'omugamba embwa yiino etwala ennyama, awo agugumuka n'aggyayo amagezi gonna, obuyiiya bwonna. Naye ensonga y'okukolera bannansi apaana. Onali omufuuse bayizi? Muwulira kimu? Of course, in fact, nkiresenga ageresa. However, nabadde nere ekibuzo ekintu kye nayagadde okuleeta. Nzijukira akakiiko kakulirwa mukyala bamugemereire akayunra. Nakabeeramu nga eyali omusasi w'amawulire. Naye ndaba abasajja be baaleeta ku web bridges abaali bakolako, waliwo gwe baaleeta nga yali wa P3. Bamubuuza ebitabo bye nga yakoma ku P3. Naye omusajja oyo gwe babuulirizaako yali y'omu ku bagikolako mizaani ezo, nga y'omu ku bagikulira. Naye nga bigenda okuvaayo nga buli lunaku alina za reporting ew'omuntu, omuntu n'aripootinga paka mu UNRA. Nga naye akugamba buli lunaku alina okuweerezayo 2,200 ejijja okutuuka eri. Embeera eno gye tulimu olwaleero nga tewakyali kitongole kyogamba nti kino. Kuba omukulu bw'aba ayogera, ayogera nnyo ku poliisi, yajogera nako nti erimu kawukumi. N'ayogera ku kitongole ekiramuzi. Naye olwaleero bwe tutunuulira, si local government, si poliisi, buli omu waali gwafuuka munyago nti nga n'omuntu gwe wandirowooza nti tabba ssente ataalekawo ekkooti ku 7:00 n'agisanga enkya mu ofiisi. Nabo bubbi mukyali ni kyagi? Of course, now which mind tuli in charge. Oba kikiwunzikira eri kya muyizi ekyo kyo muli ni kyagi? No, tuli in charge lwakuba nti abantu kye balina okumanya ekintu ekiyitibwa ekyenguzi. Government has a role to play, very very big one. Naye naffe ffennyini ng'abantu, omuntu omu yagana nankubira essimu olunaku lumu mbamba waka nga alengedde omwana atambula obubi, nangamba nalibo eggwanga laffe lyononesera, abawala batambula ku luguudo, batambula bali bwereere almost. Nemugamba naye ng'omwana oyo gwayogerako ava mu nnyumba y'abakadde be era n'akateeteyako we baakagula nga bo bonyini bakimanyi nti maybe kikamunyumira. Kakati naye yakubidde omubaka wa paalamenti amugamba ng'omwana bw'ayambadde akateteeyi akabi mu tawuni y'e Busunju. Nemugamba aluwa nti wuno nga wise waba Kibugu wano. Nengamba yankubira ndi waka. Nemugamba kati mulabe eggwanga bwe mulyonoonye. So kati ebyo abantu tebalina okumanya nti mu mbeera ezimu
mami naluko ya wada chogera. Kuna agama ntugweke njini guo gulido umana wo ichipakiti cha suiti. Umana ngatani so kwe simbao. Gwengolo uoza. Ntuyagala gala mwana yoba mwagale kusomero. Musuiti mwagendo okuva. Ataandike gwendo gendo kuli antezali za damu ya kulachi ya ziria. Kakati chonga guwa mutani kane suiti. Kati mwema gala bantu tuwajewa. Naba ntuwe tuona tuonda bana Uganda. Tuonda mumwe. Tuonda ba UPC ni tuwa uwa minister. Nituonda ba DP ni tuwa uwa minister. Kakati ati kati mtuweteba na Kenya. Ni waba uwa benare mwaba kule denye chibina. Nganokuli ya tuwa uliwa jivali. Kakati mtuweteba na Kenya. Betuleseba na Uganda vivalimu. Kakati boja wano wango zo gamba. Boja wano kankulage ku district za Polwa leo. Wano wange mbuganda. As a vice chairman in our district, makumi abiri musambu. Out of 27, I think I have only 7 chairpersons. Mu district abiri musambu, district makumi abiri na chimu ya zimpangula kuzona. Banda zo gwegenda yola we chechiriyo. Look at the councillors, what is happening. Ebi nitu abiri mu office zaba sente we neba kawe bakola nabo. So katichino, njagade tume chiro uza nti galubini tekeko za parties. Galubini tekeko za Uganda. This program, corruption stems from all of us. Fena corruption etuba. Much as chiwanda nyizo kwanga ina health insurance. But my father seba galata jirina. Ero na korumba nabalwa dawa. Kabija mtu wala mkawa wali okeka joji. Baja mtu wale chikandwa kuheose kusabu kaunte. Babango musawe yako ze chiruti ba musanzeyo. Certainly my dad would not be a fine. Katichine tagisanti nowe ma ngandoza ntinze kanwane. Ngandifending a government. Orenso ngandiwa yelo. That's wrong. Because at the end of the day. Chino chetuteka uchi genda kutuko safena. Pusenga wangenawa gala. The same thing is going to happen to her. Na rumansi. Na ku. It's going to happen. Because ndia kusobola kubea na ubo na kampanti. Ndimu yenga. Bonabo na chikacho nanzi. Njijon chipakiri chivere wano. So if we're building a responsible country. Fena. Butuwa tugamantu chino chichamu. Butuwa tuvudeyo butu. Tuwe nanga tuchamba za kala bulichini. Tuchamba za kala. We shall end up nga tulu ndengu awaka. Ate feneja kutuefulira. Kubate ngenu tengo yo tujungaba gantiri kasota kato. Hatu definitely unakurumu kaja kwefulira kwa doloza anga kato. Echizibu cha corruption no kulie nguzi obubi. It's not about a color. Actually abamu bachifula ne gundi. No sango mtu we wabu. Abamu kutekuwa nane baja delegation ne ingirao. Omana afemu kwa atako mutia. Nguzi bajifule ya mawanga, nibajifule ya dini, nibajifule ya achi, no sanganga, bakule mbedua na muna dini. Ukujio kuoleleza, uwafemu kwa atako mutia. Kakati echo, botuma anga tuchafamu labu yetu tio. This must be fought. Tuchijemwe bibina vya ufuzi. Tuchijemwe ndohoza za feza madini. Tuchijemwe. Tuchijemwe no kubanti gundi ya wasamu wala wange gundi wa mulai ni wetu. Yes. Tuchijemwe tuwaruana. Ne gamba nugo. Yo gamba nugo. O inenso vi. Oliko niloka. Gamba no. Nzana gamba driver bangi. Ebe vya kumkubile simu. Bakute. O inenso vi jokoze. Deal with it. One day nalimba ni mchalo wanga wakana nono. Try to ingiro lugudo. Ngata sibiru kuba. Ne nyingira wenti. Munaku nchimugamba. Nyingira wenti olugudo. Watrafiki na muhimiriza. Na imi ya isari nyayo. Nwa mkube chibadu wacha. Mitu alo kumi. Nimbuza vero chibadichi. Na ngamba mbade sibiru kuba. Ha. Because they have been obayo gendo gaba polisi. Kakati mmoja uyo mchala wange. That's wrong. Kuwacho building. Unaku lumba jako nanga mchala utasode kuva mumoto. Kwa uwe nsu ngati ya sibiru kuba. Neka tugoya gadi. Okoze seri nya. Omu defending. Ngolo wozanti. Oli wa amanyi nyo. Kakati echo chokoze obo wa polisi omwoyo mutwala limu muachibaluwa nena mugamba unako olumuta ekibaluwa chipadi okuva no luveo tavuganga ko motoka ngatasibira kwa bulu agalo kutasiba najukire ekibaluwa chibamu eche mitwalo 10 and then I'm tell you egwanga lino wetuna bate tutute bwetutyo ne twalia mugwanga lino manyi mwana wani gundi wani egwanga la firigenda kuononeka. Let's develop our country on merit. Tutambulile ku merit. Bubango zizo musangu. Bubango uri wa NRM. Please answer. No mururu waka tiba kukendi. Ye nasa nyukide nyo statement ya speaker. Ya speaker na gamba bulimunti yeti kumusala wabwe. Kuruno. Bulimunti please carry your own cross. And explain what happened. Bwichiba ngachade to please chava yo chitia. Ambati waganu wagajawa. Luachi wagafuna. Wagatesewa. Tunyo nyore. At the end of the day. Waluwe chinichiba ita public okusala musangu. Njawa nkubuli kaya. Sibuli musangu gena mkoti. Yawa narukola. Jibagu wangu lila. Wale musangu wangu lila public court. Nukantu, okay.
kale kaya jere demokoti. Nengore demusangu wa maze, yo jenu public ya mazo kukulachi. Fenga government and as national resistance movement katichunga ntute mupate ya hangi. Baba na haba mazenga jenu public ya mazo kusara umusangu wetu. Definitely NRM media kusigala ngati it has no option, but also ukusaria na umusangu. Because at the end of the day, tutusawa ya kusacrificinga. Trust abantu jibatu yemi aketanu because of one individual. Echo mtu chalizo lwalero. Tutusawa tutusobola kusacrificinga our integrity as a party because of an individual. Yeah. If it comes in, abachi prove Vincent Kayagwa cause what? Carry your cross. Kakati, njagala okugamba mwanyinaze, Mami Chiwanda, nti arekerawo okwogera nga generalizinga to who, ani. Kiba kirungi nnyo omuntu bwabanga aina kyagamba kyayogera. Address it to somebody. Bako gwogamba. Nebwogamba twalikoze tutirire. Vayo. Obeere straight. Oli namba nnya. Mtichi. Gamba oli mukulu wo. Mukulu muno. Mugambe President Museveni. Systemu yo ekozeeki. E you know ne same. Bekuba kugoba. Amugambe goba. Hey. Na ya sobole okwe goba. It's possible. Nechirala. Ewafeye Bukasa. Mama wange wakuba yanfaako mukama mumuze mirembe yavakawo mu 2022 mukalulu naye twaliko mu nnimiremu nali nayagalanga nnyo mama wange nga tulima ffenna omuntu ayinza olowooza ina kimuli nalimanga era ndi mulimi nga twaliko mu nnimiro ebiseera ebyo kati nga mulimu holiday sawa mukaaga muvaayo mudde waka musanvu. Kakati twaine embwa ewaka nga bagiyita smart. Smart yeyo mama yagula obwennyanja. Eda twabuyitanga obwennyanja bumudeeke. Ebyennyanja ebikalu. Yagula ebyennyanja ebikalu n'abiteeka omanyi nga bw'oba omaze okulima n'osogolayo lumonde n'osima emiwogo abakyala edda simanyi oba ennaku zino bakyabikola. Naye ffe twakikolanga nga osiba emmere mu lulagala. Oba mukakutia n'ojetikka ku mutwe. Kakati mama yalina wakafuluusi k'emmere. Ng'alina akafuluusi k'emmere kajja mu nnimiro n'ebyennyanja nga biri awo. Kakati olw'obukoowu ye nze sijjukira kye nnali nkutte. Naye mama yasitula akakutiya nange ne mbaako kye nkwata ne tugenda twerabirawo ebyennyanja. Naye twalina embwa gye baayitanga smart era ddala nga yali smart. Embwa eyo twawangaala nayo. Smart n'ebogola ng'etulaga nti mulina kye mulese. Naye olw'okuba ffe twali tutambula twanguwa ne tukola ki ne tubyerabira. Smart teyatugoberera kudda waka. Embwa eyo yasigalawo n'ekuuma ebyennyanja ebyo. Kakati ndo simanyi era embwa abazi training abakola omulimu. Yatuulawo kuba byali ku kkubo omanyi n'olima wali naye ng'ebintu obitadde wano. Embwa yatuulawo. Ndowooza buli yayitawo yagala obbiro nanga ikola ki? Ng'eboggola n'eboggola te paka n'ebikuuma tutuuke waka mama agamba banaye akaveera nkalesewo akabaddemu enva nti ddayo kanone ne ntambula n'enzira ogenda okanona smart yanengere n'eboggola ndoza ng'esanyuse ebyennyanja byaffe bikoze eki wali wazze okubisevinga baleme kubibba kakati bano baminisa betulina olwaleero zo ndoza njagala kuziyita mpisi. Empisi tosobola kujiwa nyama kujitwala netalyako sinakindi n'obutagituusa naye embwa yo bw'obanga obadde nayo ng'ogitraine ne bw'oba togitraininga ng'ekulidde mu bantu ebeerawo n'ekuuma ekintu omuntu bakuwadde amabaati gatwala kalamojja ofuuse empisi so kakati baminisa baffe abamu ku betuyina mu Uganda z'empisi zetuwulira. N'ekirala, nze gomba kawe kalangala, mfunye ebizibu eby'enjawulo mu bantu bange nga beetaaga relief. Ekyasookera ddala kyali ku mwalo gwe bayita Kacyanga ku Fumbe Island. Ekyaddako kyali jjana ensokeyo oba ensoko ogimanyi. Yaggwa empewo empitirivu n'etwala amayumba g'abantu obusolya bonna n'abamu baali ku bitanda nga beebase ne bakuba eri n'enkese lutoboka nga omuliro. Oli nakera enkya n'akuma omuliro kubanga mumanyi emyalo gyaffe
planning echali sinnungi kubanga abantu bazimba ennyumba era tugezaako okubagamba nti ennyumba temuzizimba nga zuki zeekutte kubanga omuliro bwe gwaka bwe gukwata gujja kuva mweno guddemu eri balekengawo ebikuubo. So mbali na instances nga tano nekasenyi mumanji nawalalawo enjawulo ne jojjojjuzi wano mu Kalangala Town Council waliwo bambi garage yakwata omuliro n'ebizimbe ebirala omuntu abantu ne bafiirwa obutitimbe bw'ensimbi. Naye ebyo byonna bibadde nga bibaawo nga tuwanjagira Prime Minister nga tumugamba nti abantu b'ewaffe bwe bati bafunye obuzibu bwe buti twalyetaazeyo ku relief items mugambe district yani disaster committee yewange oba zituula ddi anti kakati ebigwa tebiraze era mulina okutuula mu byetegekere mumanye nti bwekiribaawo bwe kubanga eri ewaffe omuliro bwe gukwata enkese towugawo weetaaga liita nga 7 ogendawo oba 8 ogendawo kakati disaster committee yaffe aga mafuta egayina era ani ayina ogigawa tebalina anything kyobala tebatula tebali motivated kukola ki natugamba mugambe disaster committee ewandiise tewali kikoleddwa era ogenda okulaba nga ababaka ffe tukwata mu nsawo zaffe nze nguza amabaati oguza abantu bagulidde bambi amasafuliya bulangiti awamu n'obagulira amatundu baali bafune entandikwa naye ekyo kikola ng'omubaka ayagala abantu be n'okubayambako naye si gyemu ku mirimu gy'omubaka oba ontegeera naye kakati tugenze mu office twekubidde enduulu batujuliza bali nabo bagamba ffe twawandiika naye teebereza omuntu yavuddeyo minisita Kasaija n'akugamba ye yali waka ne bamukubira ki amabaati yali tagaagala yebwagamba teyagasaba nako byabadde bigambo bye naye ffe abagasaba abalina obwetaavu bw'abantu baffe tebagatuwa era information yanakimuli nze kyendowooza just take interest because why you should ambati ogawa Kasaija ogawa Lugoloobi ogawa Musaasizi huwa ministers of finance okiraba kibanga kitegeeza nti mukugawaayo ogawaayo olw'ensonga nti olowooza nti onakulaba nti temunvambwe ndeeta ka budget kamunvamu because just take the trend you see Kasaija you see Musaasizi you see Mwami Lugoloobi the only person I've not heard about that one is Mwami Kasolo nanita anite mwa minister ba finance but the three why because nga nona ato work structure mwa Musaasizi tabana mu any affirmative action gundi area so kati chichugama nti nga ata walio jibageetaga no yaga tutu na ganti nze gali mulujja ne mulujje wange tegali na chegakolawo really we need also never nachi muri ninedda chike mu mugendera okusibulira amabaati ago ebintu ngebefu tuwetaga seminti amabaati tuwetaga life jacket kubanga abantu baffe bali ku nyanja life jacket ennungi ekitone nyo ya mitwalo 10 ennungi kakati ebyo prime minister byali baddakola tuwetaga fire extinguishers omuliro gukwata bulijjo ebyo ebintu bibeere mu stowa ye Kalangala nti wabaawo obuzibu nti abantu abavubi beetaaga life obutimba bukyaganye batuwe waakiri life jacket naye ne bwebibagamba katulabe naye omuntu atayagala mabaati atagakusabanga nako bwatyo bagamba atakeranga ku makya n'agamba abanaye abewange bageetaaga mumuwadde mumuweeredde ki muyina kye mumubalako muyina kye mumwagaza njagala okukwebaza ssebo okutukyaza ku Urban TV era n'okutukkiriza okuba ku betwogera eri eggwanga nkimanyi abantu be tubagamba babiwulira era tusaba ngayo tubyogera ku biremenga kusigala wano Mwami Kiwanda ndayogambe Mwami Museveni betwogedde embeera tukooye abantu baffe banyigiriziddwa ekimala ne ssente ze babateekamu tezikyabayamba mu kifo ky'okwekulaakulanya mumanyi waliwo kye bayita need ne want mu kifo ky'okubaako bye bakolako ate bakola ku bino ebiriwo talina mmere omuwadde ssente zaakwewola nga talina mmere lwaki taazirye n'omusiba enkeera era ogenda okulaba baka mutuyambe ate n'ekirala ewange abantu bali kudduka waki
kati eteeka lyayita eri obuvubi naye amagye gakyaliko it's okay yagambe muyise etteeka nze amagye kwegali kakati jo wabaddeyo olukiiko ebuyange waliwo omwami awo bamuyita mwami mulondo abantu ku buyange kwegamba tacyayabalabawo nga bantu akola nga bwalabye kuba yaweebwa obuyinza naye muntu wa bulijjo naye oyinza ogamba naye ayina zikyepe abantu tebakyayina mirembe era jjo babadde beegugunga paka kapiteeni bwe yazze so abantu baffe bali mu kutya ekisooka abantu baffe baavu banoonya ne webadde bajja akasente basibyewo kakati lwaki ebintu ebikolebwa eno waggulu tebabitereeza abantu baffe ne babeera bulungi obuli bw'enguzi nga bwe baatandikira mu Bayibuli ndowooza era gye bugenda okukoma okuggyako nga tutereezezza zino empisi ne tuziggyawo n'ennyinizo naye n'avaawo embeera teritereera kansonga tumaliriza Jeno Museveni tayagala bulyake bulabbayi bukenuzi biggwewo ayina obuyinza nga yakyogedde nti sikyagala mulyake mulabbayi na mukenuzi tasobola kusigalawo nga bw'asobola okuba ng'alina abalina emmundu abasobola okukwata Ssejjirinya ne Ssewanyana nga babatadde n'abazzaayo bw'asobola era okukwata omulyake n'omulabbayi n'agamba oyo abeereyo ekkolokooni ensonga ze zimale kutambula nga bwe zirina okubeera nze kankubuuli amaanyi ga pulezidenti nga Jeno Amin bwe yagayinanga Ssebo n'ono agalina Jeno Idi Amin omanyi bwe yagamba kasita yaleeta omugenyi we ne yeesusiwalira ku luguudo ng'alaba abambadde enkunami n'obusugundi obukunukidde n'agamba siddamu okubalaba ku nguudo zaffe era bwekyali kati ate bw'ayogera kino ekigambo kyagala kuddamu kulaba omukenuzi n'abagoba olugoba lumu lufaaya kababeere nga bakwogeddeko bwogezi ne kibeera kya bbeeyi nnyo omuntu okwetantala okukwata ku ssente y'omuwoomusolo ne bakunyoole omukono ogwo ne bagukutula newankubadde obbye bubbi kapeeni Ssebo tekisobola kusigala naye oli bw'aba akyayagala gwe tulaba amagye bw'ogoogerako Jeno Museveni yategeera nti gavumenti ziri ezaananulwanga ne ziggibwako byabanga tuula wamu lyamagye nga boolaba revolution ye mu Egypt emisiri okuggyako King Farouk bali bagamalo Abdu Nasser baali banyiigira eri ebufirisuuti bwe baakomawo ne baluka olukwe lw'okuggyako gavumenti n'endala nnyingi amagye bwe gaazikola kyeyakola n'aziwa emirimu ku nnyanja e Somalia, Saint African Republic, South Sudan okuzimba ekisaawe ky'ennamboole buli kimu olabye nti awo ateekawo omulaka lwaki taguteeka wali eri mu bulyake obulabbayi n'obukenuzi President Yoweri Museveni ne gavumenti ya National Resistance Movement is still committed okulwanyisa enguzi mu bannayuganda okulwanyisa enguzi mu Uganda ninja bakola munama na Uganda fena tukwatire wamu abali benguzi tubachawe tubasosole tubabole kino bwe kinaabeera ufena niye bugenako mukubanga mbakubira mu ngalo nga mutukubira mu ngalo nga mukola ki definitely nga president naye mikono jiba misibe because jukira nuku na bino byo nabyo nabyo ndani wankubadde mu minalukola nga badagamba he knows ate kyenjukira kyemmanyi he believes in the rule of law wangu kiza munkola ya mkola ya mateka omutaba na musanga nti nga mukote mazo kumkaza ako musango kati so president Museveni sirowoza nti munkola eno nalukola gota wagira nko president Museveni okuba nti akolere bweru wa mateka kuno omuwagire akolere bweru wa mateka nti wanko wadde omuntu amwogedde ko bogezi siba kola bwoti amateka galumbe sikikuli anga kona checho galumbe yes okunonyereza kuberewo ato kunoneza kubere kwa mazima omuntu wanabanga akakasiddwa ng'agamba nti yes nadala ekintu ekyo yakikola omuntu oyo avunaanyizibwe ng'amateeka bwe galagira niye pulezidenti okuli obulizi nti gundi yakoze ti omusibe gune nti Museveni tajja kukikola ayitemuteeka tajja kukikola ekyokoza nti bona oyogera ku nakimuli bona oyogera ku kiwana bona oyogera ku nakuluka obuzibu keekali nti bwewaawo okunoonyereza ne wabaawo we batuuka ate ne kukomawo nga tebakyasobola kweyongerayo ngawo nga ddi
tukozese status je yagamba nti ababbi tubakebereko ku ngeri yaabwe gye bakagawaddemu tobatawaanya kale mbagala nnyo tubagaliza ekiro ekirungi n'ekisinga mu byonna okwongera okubakubiriza okukola kikulu nnyo okwenyigira mu kukola ofunamu kyenkana ki olunaku olwokusatu tugenda kuba namwe bannamityana okubaleetera ebibayambako mu nnimiro okuba nti nno ku bbeeyi ensaamusaamu kale mumina okuba nga mweteeseteese mutetema kiryokya n'ebitundu ebyenjawulo kuba nti tusobola okukozesa ebintu bino ku lwokusatu tuli mutetema ku ssaawa nnya ku ssaawa munaana tujja kuba kyamusi ate ku lwokubiri mutetema ssaawa nnya ku ssaawa munaana tujja kuba kyamusi ate enkeera ku lwokusatu tujja kubeera mu ggombola y'ekikandwa eri mu mwenna abyeteeseteese ogula ebijimusa ogula amabomba ogula enkumbi ogula ensigo ey'amangu etusobola okutuyisa mu musana guno enkuba ennyimpi gye tusuubira okubeerawo so mbasaba mwenna nti bino byonna newankuba tubyogera but always come back to your home gwe ng'omuntu gwe nga family please obwavu luya lwa munyindo olujja wekka ate ddala kisoboka kakiko akakusiibwako kayogedda kanzijukiza nange nga njagala kayisaawo ku lw'abana kalangala nti ng'omubaka wammwe nina byengezaako okukola omwaka guno njagala tutandike ku nsonga y'emmwanyi terimba nga katikkiro bw'abadde atulambika era tugenda kutandika okuleeta abasomesa ab'enjawulo nga tugattaku abo abaliyo ku disitulikiti okutuyambako okuteekateeka ennimiro zaffe so abaagala okulima emmwanyi n'abaagala okulima has ovakedo ono wanjawuloko ku ovakedo omulala gwe tubadde naye n'akatale gwe kali so mweteeketeeke abalina ennimiro muziteeketeeke essaawa yonna mbaleetera abasomesa tetugenda kuwa bantu bintu nga tetubasomesezza ne bw'oba oli mulimi w'emmwanyi era kiba kirungi ne bakwongerako omusomo oyongere okubanguka muzzo so bannakalangala mweteeketeeke tetwagala kuwa muntu atalina nnimiro ategenda kutunda nduli zaffe so mweteeketeeke ekyo nakyo kyekigenda okujja tweyanzeeke njagala okwebaza abagenyi betutambudde nabo mu programu ya leero ejja kuddibwamu enkya ku ssaawa nnya ez'okumakya ttiimu nene nnyo abali ku kamera n'abali mu studio wansi Godfrey Mbuke yateekateeka programu eno mbaagaliza ekiro ekirungi